Bobi Wine. Simanyi oba oli fine. Oba kuba mukyala leero mbadde nkutwala mu wine and dine. Nkugyeyo nkutwale mu bukumbo bwa buli design. Dolce and Gabbana simanya Calvin Klein. Blank check nkuwe nga ntaddeko ne sign. Weeyagaleko ng'omukyala naye toli mukyala oli president omutuufu number 9. Kimuluma oli guy who even fears to resign. Ne yeerabira nti ebiva ewa Katonda biba divine. Ne bw'okisiiga mu ttaka okuunyanga swine. Essaala zaffe ne bwe zirabikanga eziri ku decline. Luliba olwo era nze buli kaseera ngamba it is fine. Kyagu oli musana. Ogutuwa shine. Yensonga lwaki owulira abakaayana mbu Bobi Wine is mine. Baagala kunyiiza babya complimentinga n'endaba intertwine. Badde mu bambuuza yagenda mu kkanisa oba mu shrine. Sibafaako fada kuba vibe yammwe enteeka ku cloud 9. Tolaba nti bwepanka nnyobo obwa 99 ne bubakwateko mbubuuze nti wewe ni nani. Amazaalibwa amalungi Kyagulanyi. Atakimanyi oyo akuwalana buwalanyi. Leero olunaku lwo nze ebirala simanyi. Ne weebala omutima omulwanyi. Gwe yatunula mu maaso g'oyo yeeyita Ssaabalwanyi. N'omulaga nti bye yeeyita byakwewaana buwaanyi. Anti wamukuba hands down n'atusiba ekiwaani. Happy birthday, Robert Kyagulanyi Ssentamu. Thank you so much for being an inspiration. You have set an example, and we shall never disappoint. I know that as we continue to struggle, things continue seeming very difficult. But Martin Luther King Jr. said that the arc of moral universe is long, but it bends towards justice. Change takes a long time, but it really does happen. Thank you.